Endobeso. Kuchenda mukabata tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Atukeko mdeso efe unaku lwaleero mnaffe mukunja zezimu kundusi zazakola ezakabi ezo mutawana so zetunonyayo ntiwantu kuwa emukwemo. Hello? Sebo. Aji Sebo. Zabampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso. Wangambye nkukubireko wabadde okyambuulira. Sebo nga tukuliza Sebo. Kale. Akati? Ina mukyala wange wamuyita Nakimuli. Na mukyala wange wamuyita Nakimuli. Sebo. Mukyala wange oyo mbeera naye waka. Ne mukyala wange abane sente waka. Abane sente nyingi nnyo kale simutegeera bulungi. Naku zinambuza embeera ze. Eba mpulira bangamba mbwa leo musajja okubayita Kizito. Ani? Olwo musajja okubangamba mukwana. Okubayita Kizito. Nesibitegeera bulungi bimbuzaabuza. Ninja kumanya kituufu. Kakati ene namba jiwampereza yani? Ene namba jiwampereza yani? Namba eyo? Banya namba y'omukyala owange Nakimuli. Okay, kati onayogerako naye? Nja kwogerako naye. Kale, beerako tovaako. Kale Sebo. Bannange abakyafu ne bajja tutagaza nnyo. Omukazi wakali nasene mpitirivu kali katulabe wate omwami. Mpulira oggulawo enzigi. Nze Kizito mpulira oggulawo enzigi. Kiriwa. Ng'oggulawo enzigi. Mbadde mu ddiiro ndi mu kisenge. Nzije. Wangi? Nzije. Okole ki? Oli mwana muto. Njakuleepingira na munnaye. Eki? Njakuleepinga ndudde okulyako. Era ng'oleepinga nze. Olyako ndyako munna. Kati ng'olwofa ki nange? Ale munnange oyagala. Omusajja ajja atusange mu nnyumba alyoka atutemeko emitwe. Aliwo. Kyogamba gw'olyawo tolina akagamba? Tokitya ndisingo sirina agamba. Ba ex bange mwenna mwafa. Bona baafa? Bulungi nnyo. Oliwa? Wano wa Kampala nenga kuvaawo. Ogendawo? Ondako mu ttawuni awo. Nkulabyeko ntya leero? Nsikanyo eriyo. Sikusika eriyo. Naye bannaye. Kati nkulabyeko ntya? My phone. Is available. Ate sikulaba ne weekubya yaka. N'akayayo kamenya omutima n'enkoowa. Kati gwe lwaki wagukawa? Lwaki waguwayo oli oli? Nali manya nti babbi ekyaliyo yaddala kumbe. Abazirimu bonna babbi ba busere. Wali omuwa duplicate gwe? Naye kati naku zino ndabayo kaddiipu. Petrol radio. Ate kati tandabako ku kasente mukwano. Nina engeri gye ntyamukamu. Nina engeri gye nkolamu empisa. Nina engeri gye nfunamu empisa. Nze ku musajja agaba akasente nina engeri gye nkyuka. Naye era tekirabulizaayo.
Nera nange nkabako mpola. Mpale ekyo alhamdulillah. Kati no chacha mukamu chamuko. Nkwagala nnyo that's why. Nina nkumitano. Kati no lwankubidde sima bankubidde lwampereza ebiri. N'omusujja kyegunkola. Kanoonye ssente okyamuke. Nave wa mama wange. Natandika akazigo kafamu. Kati ndieki. Love teyinza kugira. Love yosi kyagira uli nalingi lyange wooma. Nengatieka walaba okutali sente tewoome wunya na bubi. Nga temuli sente love ewunya. Ebange mere tali kumba. Era gwe tokyagitambulirako. I believe in love nga manyaka sente biliwe. Kale tukwatagana olweggulo Kane. Sawa ngeye mu bbiri. No worry. Nengo bwavu bunnuma. Tukwatagane olweggulo. Kale nengo bwavu bunnuma kyoba manya. Okay, boss. Bannange. Mbulavu etali mu kasente ebeekaawa n'eri mu sente ebeewoomerera. Alonde yagamba lawe etali mu kasente ekyuma. Edda oba yagambye mbulavu etali mu kasente ebanga emmere ennume etali kuva. Tegenda anti tegenda. Ate abasajja temwalema okumanya. Omukazi aba tayagala sente zitta muntu. Nawe buntu obutono. Asose kulajana nti nakuzo omukazi aba n'essente empitirivu. Natamayo gyazijja. Omukyala asolooza. Alinawo kalina gwalumba. Bagwansimbi. Yagula akaduuka akatakalira. Tekagwawo. Ebisanyusa bingi ku makya Mukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi Simuka ku Beat Fama ekintabuli ky'omuziki ekisinga Ombera ngeyo nze nyanya abantu obutasooka kwewa mukadde fubu tukamulavu kwayitirira tukopyenye ebintu byebweru bweba otaddeko ko gali maaso go n'olinyako mukyawa kati osobola nti mwana nayitomera asamba ogwesimbi oba wa mukazi ogamba bannange mpayo omutima gwangu oli origino nayitomera oguyaya ate nga sibye guliko ogenda okuntomeza naye bwangu bwayitirira anti oyinza okulwawo ne bamutwala n'omutegula ate mutuufu kambabuulire nze nzikiriza ekikyo kiba kikyo wanji ekikyo kiba kikyo kasita omulidde ng'ayimba obuyimba. Munnange babala okuweereza yesebo nekotamali bombo kyali sindikasenyo mu luweero yesebo omusajja kyabalina okumanya kati bafuusedde babiri oba nakumanya babeera babiri naye kati alinayo munne yesebo kale sebo Jingo Nakachwa ne Amoti yenze birungi ebuwambo ne bannange Jingo ayo omusajja yeyebwe yanonye mukazi mulala wa kuwasa nayo gwalina baba wa buli omu kiwemmeneku sigadde birungi ebuwambo mbaagala nnyo kale munnange alo Jingo Nakachwa wanje ono Lwega Frank ebisanje buba asika bampita lugudde yesebo naye Jingo mbabuulire omukyala mutuufu laabe talina sente tewomba kubanga mbabuulire yesebo nange sente bwe zimbula ku kkubo mwanyaze Nakachwa sente bwe zimbula ku kkubo mu butuufu n'appetite embula ekwata ku mama Benita olina omukyala mama Benita waali wano kati wakola ebintu ebiwe bityo osanyuka ali kukyasa laavu ne sente naye nanti laavu ne sente totuyingiramu nnyo wamabayi abasimusimu asuze mutya madamu Nakachwa okirabye laavu tebagiriya omukyalo oyo ekimutwala okunoonya ssente because omwami gwayina tamuwa atuse n'okugamba mu ba ex bonna baafa naye ng'ate mufumbo bannange abaami bayiga okugaba kasente ndowooza mukirabye abantu embeera si nnungi bantu bali mu kweyiya amira nabbale Dubai mwabale tuweereza bannange alo wange mulamukiza kale kojja wamuna Amoti lesebo mulaba wange olabe nekisenyiga owa enfuufu yatufukidde enfuufu omusana gulinga musana era naye bannange amafuta gali waggulu omukyalo omuwulira muntu wansimbi omulira bwamuyimbize n'akayimba kalindi beekisi bange bonna naye bannange tebereza abakyali sente egenda tutuusa wa mwana wange owulira kojja
bannange kikonyoga ekisule naye maama omukazi n'amala akuyimirako akayimba bannange n'emmotoka ogibuukamu n'odduka buddusi ngola ajjamu akusibye